kati amatoke gavange yo Masaka ewamukwano gwange kaseke ndawo mu kirumbe yo yona amatoke Masaka go gaviranga yo dala ebijaba gachaliyo Masaka vayo bya kyanjo vune ebijaba ebijaba gachaliyo tosekera ba Masaka wali kyanjo wali bado bakola musinga ije mbera zebo era yo nyoni na abantu bange banje yo Masaka wabanga amatoke kati evayo bya bufuzi byerere nebijaba amatoke gachaliyo nechite kyanjo Chazanga Chazanga chitundu cha Masaka Gureta Masaka Iyo district bajita Rwengo Mubaka Fero Atarasi Iyo wavanga ye bijaba Matoke yo Chitwe chanjovu Kati matono yo Watu basanga mubi abufuzi yo Weyo Zenarina anku wangawe chitebi nasoma anga chitebi day and boarding primary school Nga walu anku wangawa mwitanga mwanje kustafuad ngali na lole nga tano ngali zigalito kuve Masaka mkuchibuka chonanga Masaka ya achirisha ukomansimbi yoyo nanga gavayo na yekati osanga na Masaka balimu byabufuzi byoka kati nolwe chomba kubira omulanga abantu be wafe na kasekeru wero nebitundu ebyetolo deo na kasongula tebali manyo matoke bali mamu bamata ne muogo neri ekitundu kye wa feche na kaseke kye north ngoma ne muri mukubatano mata waho narebo nyongore enoko na yeno wansi munsanyu sabulu wempita muko nentandiko kugama anti kati Uganda tandiso kumpomera mu byobulimi njogeranga musajja wa foli alwa alwa Uganda kaseke tandiso kuomera ona rebo yagalide mukurembeze mukole ebyokwe kubagiza abavuka mu abakera mu busitense ni mukenkula byeko si kyafu de nkubulira usinze Yesu gendo okole tuweje kubantu na lebo za kuteekawo na kuteekerawo na kuwaka twalo kamu nebo obo okoze ebintu byo munendala mu avuka kubamze wange mutero okundetera amatoke ebagaleta bandetera nya amatoke waliwe na kweza yandetera kyetu tumula na gambo na lebo kyo tukole dabala bandetera kasori na bakubirije era nabone bawulira omulanga ewaffe na kaseke ebyokwe kubagiza byako olutalo lwaliwo abantu fera ne bagenda kati generation eriwo yakola bubato sobola kukola tukwegayiride nnyo vaawo mu bitundu ebyo weyongerewe walaleyo je bakera mu mbozi bozi so munsanyusanyo ngamba sanze mukola njagala okusasirako nnyo abantu bemvunanwa olwokufiirwako mwami Machumi kitalo nnyo sijja kusobola kuziika bangambye okuziika kwanja na yetu chali mu bya budget yenu tulwana gana na yoli nokubera ono ka budget ya mu parliament atero kujja mu parliament nalaba olutalo lwembera mu naye bwajja wanu tasobola gama nti olutamu kuzimusanga mu lutalo ngalo kunda yakoza yuziza walingo ndio okoze milimo rundi embosite yachi wazima abantu bafe abewa mikolu tindondoza mulaba bali mukulukola lwina sibe eyo mu bayunura ninezo ba nabo nekubo lya ferino eria kisule na kaseke kapeko ba muite wobulenzi abayunu abadde bali no ditandiko kulikola mu weekend ndoza bi grader byaze njagala libenga likolebwa era sebo mukama njagala kusaba mukama wange mukuru omwami omba muita master mutabaze kibowa nabadde nino okubeera nawe ku chachi ya fe nga tusonda sasa bodde kubeera okati emirimu mingi nyo nengenda kufuna yo kakadde nsobola okubanga nzija tukwatagane abantu baffe njagala kubagamba anaddala kuchetaka enako ezo IGP ya zeba musindikide okuva ku gundi meeting jetwalya ne Minister wa Internal Affairs State mkulu David Muhozi yansindikide IGP eruweru saba dewe ranga ndienu kubya budget nendoza yaba nyonyode aba polisi abeyingiza mu bubi bw'ettaka n'abantu abajja okusengula abantu kutaka ndoza mwaulide message tubadde tulina bannaffe abakola obufere n'obuyaye musimanyi nze nnyini taka nojosala omuntu ku kibanja okusala ku kibanja ndoza mwafunye information buba bubi waliwo okutegeeragana ow'ekibanja n'agamba okufuna obwettaka oba obwetongodde nga akusalirako ekibanja nga kijja mu value yezo sente n'osobola okumuwa ekyakati na eka munana zembaddeko nina nnyini ttaka agae kampeeko eka nnya ampe ekyapa yatwalizira nnya kuba yina nnyini ttaka anti kutegeeragana sibife eno nti gundi nzo kusalako n'ekirala ba landlord abajjaka basalako abantu ebibanja mubawa ebyapa nene mubula
ngabo malo omalo kumusala kuno taddamu kulabika ekyo kisoboko muri banji nyo bufere bwa mwo butubala tumune ugene no sango omusajja ngubula musajja mukuru ategera sinategera kiki kiri mugwanga nengo bufere obumuliko najja nakusala ke kibanja nga natadda nakulaganga kuwadde nenga mutufuta kuwadde wadde ngenze kuletera kyapa munanka tadda abalalo basange yo katuna group zaba ne zaba satu sabafunye sente baje yo mubyalo nga bagamba busimanyi wanonguzeo njagala kwebaza IGP kubangira information tubadde tuwanagala n'omusajja osimaye bamwita ntakumana kamuntu nga agamba ntakimana nti aze okutwala ekitu ekyalo kyekigegembo busimanyi bamugambye mbu abaliko baliko mbukyamu ne muga ne bugala ne gindi kasambya lukese bana abalalo bebago bakati mu mambuka ga Uganda baze wano balina obubinja bwe kwata nabo buno bubinja bubagamba mbunze kankuwe kyapa kigule gwomanyi wono dilinga n'abatuze twaba utaddeko kavieti enakase kukujako nga waliwo omuntu nga kati nganze utamaguze ngamba nguza ka kibaye kibanja kyange naye te waliwo byalo bitundibwa erecho kana bulecha kiramba twachiba bulide mwe grupu za balala abaveyo musimayimbu waliwe ebyale ebitundibwe twachikanya omulalo okubako watekenteza inagula kya lukiramba anti kati bajja baba buja mbumbukwe echapa chichino chikuguziza nge chapa ina kya kyaloli echapa kya kyalo chijjo chapa chikwati kya lukyo anti tomanyi go musaje naba ni chapa eche kyalo eche kyalo yes nga musaje naba lalanga aline taka na yenga kulika abantu kulika abantu kye bakola gambo nze kankuguze ekyapa kyange goma nyoti otuke na abaliko nabaliko kati bano lwo kuba bali no bukundi kundi obuli mu majene police nga jana akakundi ka maje batandikawo kati nga bakwesonsaako ubamaranga bakukwata nabwe bakulu musajja we wo mu kisango wali eri nga bakusiba gwa simanyi violence bakuteeka ko simanyi raping nga bakuteeka yogendo okudanga batwalawo so twabagandye ewafe na kaseketi likyalo kitundibwa boboli na sente zo ebyalo byenda bewagaze eyo jenda beye embalale eyo simanye eyo bugungi eyo embalale embalale wagazi nyo yenda ba wagazi oyita kubisikosi kebyo nga bwo ne wano obita kunoni unabisikosi nabi munte njerere no gamba ni wachi te wawa ebiri mwenda ate bajemu abantu gambi awacha abantu subabera etakalye biliko banyanyi nibyo ati ke kugambye nti ejogo wano Museveni lyako zeri babalaze nti wano mu Buganda te wali wonyini wawo na ye rije bava mu ankole je bagamba je bava mu ankole waliwo nyini wawo nti abalalo bwa abajeri e Tanzania Tanzania ngebagobya linakuba yo wanu ani aleta abalalo antu Museveni yabaleta wano abalalo bajja batambula boka te bajja boka sebo bino bye kugamba sibyogira ngale mani wenzi jano ndi mukulembeze se right honorable member parliament so abalalo be bachi abalalo ye group ya abayimente tetina tribe it abagobente gali abalalo ya ulirize group ya abanyarwanda be bagobe Tanzania Museveni nabayingiza wano naba yuwa wanu mu Buganda bala naba yuwa mambuka ga Uganda ntwa mubulirako na dalafa abamu bata compromise nze kubatu inaba naffe abali ne bifee byamanyi wanu mu Buganda abali ya naye bachu sizo bwongo naba compromising olokule tumugamba nti ne jo gamba jo va mu ankole wali yetaka ate eki tusanyuse wali ebigango byente mulalo bwabaze nenteze omuwawo nti kine kigango tukikuwadde ne basobola okubereyo ne kine fujo lye mukola mutugende tusoke tuwambe bya Buganda bwe tuva tuwambe mambuka ga Uganda kubaka tena kwezo yali ataddewo gundi mbo Salimu Salena Museveni na agamba bubaveyo Salimu Salena agamba butebali na kuvayo kakati adevu vanyo songa ya nako maona agamba mbo aba fensinze Genosale yali agamba nti wumuna agamba baveyo jumura nga ato wali abaguze yo mu Burundi jumura kicho mwali mugamba baveyo ninga wali ata abaguze yo mu Burundi era Genosale agamba soke mwetegereze songa ndimuna ku implement ga baveyo yo kakati sebo sebo mukama wange tukugamba fe wano tewali muntu gwe bali bagobye ku kibanja nga akiguze mirembe obataka era munsi yonna ne bano boda babajja wano ne batukikinalako bwe bave eyo nomga wakitudde ewa mwenofu noga eri geyena wano wano omwiringi baya wiringi sera yes era wano na wili okiganya na atunda ogula wano tubadde tulira bana abagamba nti baba sosola wano tewali wo kitundu kyonna munsi kiwero kaminga bantu ngano ekikulu nti okiriziganyiza na atunda na kuguza kuguza mateka matufu na omusenzo senda mateka matufu obagwe okero obagwe gakibayo obagwe ntakizimano no obagwe Museveni oguze mateka matufu obagwe enkola bano je bakola obagwe rudamaguzi mboba obagwe rutamaguzi rudamaguzi rudama rudamaguzi eri waliyo ampita rutamaguza
rutabaguza. Eh, rutamaguza. Rutabaguza. Aliye ye wampe. Kakadi, boboze wanu. Tewali waku kwata. Kungoze ne mirembe. Mm. Kubanga. Mm. Kubanga babamuwe bajja wanu. Bala vila dalanti baze mugururi ya weri okunsi. Nafe netugama. That's very okay. Bobera ne muliruwa na onga. Ne mutegera gana guza. Mutegera gana guza. Kubanga bulijo wabera wiringi sera. Ne wiringi baya. Mm. Nene nkole yaba na basaje jao ne bagamba mutuze kuwamba. Tuline mundu batabani baffe bali maje bali mpolisi ne befula ataba balwani ya nenga bebaba ba ebya government byo nene babituna na kwatidwe nyike ngasha do minister webyetaka ne kitebe kya CID wane na egindi ekibuli nacho ba kitunze eneba enebe bagami oyo msaje ajja kumala we gwanga ndo baba mukubira munga yakatunda yakatunda luzira ekitebe kya CID ekye naguru ekya police wa training ira abantu aba polisi oba training ila ya kituuze wala bie bakula ki sebo kuba mwema nala bie minister Kaindo Tafire wa internal affair insongeza ziri nye mwema gira gati tasobola baliba kama abe balimu kugabana ila enteka neka chukua mudoketi ye za minister wa insonga zomo atila ya kwa kakane polisi anti ya kwa saganya polisi anti ya kwa saganya polisi na yeba jituze si atunda walieri ya waliri woteri lide mula omuchara kutakali ya polisi eliensambia omuchara omunga mazo gabana we ilamu alina wa itaba na bafu gawano nga mazo gabana we yaja mparamento mbuzi anti tuwe chapa mwe mkwege za achija na agenda ya zano kutuwa nsunga yange wajimu nyonyode yomu kadehere na namazo erona namazo wena mugongo echongena konga kaseke mkato nolo echo nchoge deko chino tuba saba mwe grupu za abasajja tumainti muline mundu mulina sente mulina obuyinza baba wa komandi nti Museveni yabagamba nti Buganda teriko nyini wayo mwegabanye naye ndabe nsigo je musigambi nyo abamu kutebasobola kujano kuredio fwe tujja buli bantu weba baba basajja mwenga batandika okwenyamira nti batandisa okujjana wano shoge chuchari tekiriwo fe wano bulijjo mwajanga wano naba mumumanye engeri je mwajamu ne musetolinga nze sifude yo bagwe sekasi obagwe gachi bayo bagwe arusi mbi obagwe rutamaguzi ekikulu mufunye tegeragana naye abantu eyo namu byalo bali okubunkenke ne mudirawo polisi ziyambeka ezali badde ziyamba abantu ate zikolagana na ababi ni bagenda mu makoti go na mwaga wamba kati koti yo nayo nayo na ndoza Museveni go bawuliriza ne bateka ya abantu emisango tebachajulizo olugiranga wagga mu misango go bagusazenga tukola gatoliwo gatoliwo bache bachikolecho kunyanja mu bagobye ya abantu yo na Museveni atadde ya maje tekiberanga wo kunyanja kujiwa ko maje tubo bamu bamwe kwasa butimba nga bwe bucyamu kubafe tubadenga tuba wa magezi na dalafe be mutagenda kugulirira kubafe twaba manye bigenderwa bya mwe biwamu mutemukiza tubagamba nti bobo labango omuvu byavuba avubise ebitimba bibi government etekeo police nga yegulu obutimba gwo muvubi bobo ogula ogendo ogule kuki ku government ku department ya obutimba kwa government yevubayo kugambo ze kugula katimba kakano naye bino ebyokuddeno abantu balina zironi wano mu Buganda mu Uganda buli muntu aliwo ali kuloni n'omuwambira akatoke baba akawambo wakato ne bawambe ekintu kyavubya obaba akadda owakaboda boda kiyafunye kuloni ne bakatwala owaki ne bakitwala abantu basula batunu olwakabinja k'abantu abatonenya abawambye eggwanga lino olwekyo sebo ekyo ntandise nakyo sebo profesa ekyettaka nze kabe kanso gachibayo n'ensanga ng'omugoba ku kibanja nga yafuna wo mirembe nga kinumanyo nga wabagobo mkade helena na mazi no mkadoyo ayagula wo bukumi atano mkaga wanwa afande gwe bankwasa Jeno David Muhoza afande gwe yankwasa njia kumutu waliro mkadoyo mugambe wa miaka chikumi mugambe nti kwa banarabi tebacha alina ansonyi nebo bana miaka bibili niyati nito ba miaka chikumi ka goli mbo chiamu ati niyati choche yari musomesa wanda tuina yo yari musomesa naba antu aba senze abe senza kutaka na amalwe miaka jama zeo professor ensonga z'omu kadoyo zaaletebwa ku tebo yange nenze kenenya yagula wanga 1095 mukaga anti kakati yemyaka kaga munana jamaze chemba denku gamba sente ka ko busomesa chemba denku gamba nti omulembe gwa basatu siguno tegulira gwe gutalabiza nako omusatu sajja na rumba lutamaguzi na yetna satu kira ku kibanja kye ate na rumba mwe musatu simune gwe yasanga we yatenga mateka ne na mulumba na mtwala ne basanga abakati kakati mubera mugwanga professor kino kyulirize ngabakuba kulembera tebachali nansonyi nansa
ngosanga abantu abakoleranga Ssaabasajja Kabaka nko kyakulabirako kyaffe wano mu Buganda nga bantu bakolanga wano nga bakolera Ssaabasajja Kabaka naye kati buli gwe bakwasa ekintu kya Buganda aloleza mu kitunda mu kitunda tebabende tebakyakuuma tunda tunda ebifo by'ennono byonna babitunze oluve Ssaabasajja Kabaka awangaale Ssaabasajja Kabaka awangaale ekitiibwa kya Buganda kyavada Buganda lwazi nenga Buganda yonna bagitunda kumu era ebiseera gye bigenda okujja kino kyatuuse ku mulembe gw'abantu abasajja abasatuuse omuntu agenda okusinga okubona abona mu Buganda agenda kuba Muganda omuntu agenda okusinga okubona abona mu Buganda agenda kuba Muganda kubanga bannamwe baba waayo dda boka sabatu ke wa Museveni n'abateekerawo wali olusaniya lw'okulya ne bagamba nti aye bya Buganda tubyogerako bwogezi sebofe katukolere diruzo ensonga lwaki olaba olwaleero buli omu abuuza yo Buganda yeri wajje twogerako teriwo ateriwa nga yonna bagigabanya abasaba abali mu bagibajja n'olwekyo kati ekyo sibo mukitandiseko sebe kyettaka kansembyo kano wa kansoni nsima kyoyogeddeko ekyomukadde namazzi wenyaka kitumi abakadde abo kati baba wamba buwambi olumu n'osanga nga baamutuze wene batwalawo yonna tebaamutuze n'osanga nga bataddewo sengenge bwe yerwanako gyagenda okulwana nga tebamulya leero batwalu n'olunabe lw'abaala disi babeereeyo nga basitamye tebalina bye bakola n'ogamba omuntu nti president teka weteka ntiala disagenda kubali isolie nga tiwali kusengula muntu ye na kukibanja kye oba kutako okulibba ngala disi wali kubanga bakuwa n'obukiiko obukuyambako mu nsonga y'ebyettaka nebuli ala diso gendo tuka wateba mufere wataka abera broker watabera broker tusobola kumusanga mu office kizibu nyose bo professor okugenda mu office nosanga yo ala disi nga atudda abamu field nga atambula kizibu nyose musanga mu field ndi agenze kuyamba bantu kati tugaba mkulu Museveni olondanga lwaki luno olukunkumulirwa abantu bano ne batutwalako sente zeggwanga nga tebasobola kuyamba bannansi Professor Kensembyayo matter of national importance njagala kusaba abasubuzi baffe nabalabye mwagenze kololo bagenda bagende kulungana kusomeza musambu wiki namba kati ise naye president wange Kyagulanyi Ssentamu yalinga alina statement yakola ngeno njagala mujiwulirize girecording gwo musubuzi bamutuliriza nnyo munkubira nyama simu musubuzi gwe girecording president Kyagulanyi agamba mujja kukiwulira mchida mujja kukiwulira naki kibagulira naki ati kaga yele gwe bawulide cyacyo kibagulira cyacyo cyo kibaitamu kibagulira onarebo odibaze kwangarira professor kiki yagamba bajye kuri cyo kyenyiri kibagulira kati professor Honorable Rutamaguzi musokade mufuna mwaka akafeche kamwe kudibage gwanga malirije sebo mukama wange kubanga nabasubuzi baba gambanga mujje butwe gateko egwanga lya feriali de bayitanga Pearl of Africa naba kyaliita tewa kyali ate eliruda wa Pearl waloda beyo Pearl nga banansi bafuse momboze munsi yabwe babunda bunda ekigambo wechi ne Pearl te kyaliwo ebibira byonna babitemye amakubo gono tuka ko mpompo goma esento omukulu yeweze kati yabadde agenze Saudi Arabia ne bamugobe emisinde treasury bills ezibadde mu Bank of Uganda yazitunze sebo goli mu namateeka okumanya abasejje gwanga bali baze treasury bills zafe ezibadde mu Bank of Uganda nazo bazitunze kakati nze kyemba den kugamba ku basubuzi bafu nebe byonna tubebaza leo tebabiita parliament tebakyajiwa kitiibwa nibwe mutese ebigira abagamba state house erino tura nawe tokyalina kitiibwa mu bokiikirira gambye zinga nawe bakwita hona lebo osoma bible bagamba nabitawera naki na kitiibwa wabwe ne jabera naye ate kyemboza kati kye tukugamba mama wange Sara mukaka bano aina kiyetaago okumanya ekigambo hona lebo kitegeeza anti mukaka bano mugambe nti kupu yabasatu sibawagira be batusanyizawo mbadeze maliriza mkama wangu yes sir mbade maliriza abasubuzi tubebaza bagenze ne bawuliriza mwami Museveni nga head of state bamwita fountain of honor yes fountain of honor obeera owuliriza oba n'amatu naye ekikufuula fountain of honor si kweyingiza mu buli kintu president obeera ne minister of trade obeera ne PS wa trade
obera ne ba commissioners abebyobusubuzi abo basobola okutuula kubanga be bakutuukira eri wansi ne bawuliriza amaloboozi g'abasuubuzi kubanga ne wakubadde ffe tuli ba politicians basobola kubeerawo nga basuubuzi baliwo kubanga abasuubuzi bano be baleeta omusolo mu ggwanika ly'eggwanga besasula buli kimu kyonna tusobola okusasula okufuuka eggwanga ne musasula services ne musasula n'abakozi ba government omuntu bw'aba avudde eri n'akunnyonnyola nga musuubuzi atereka kulemerako ng'oli munnabyafuzi ofuna byabwerere nakati mkuru Museveni ofuna byabwe tonna kyogula gwo musubuzo ono akera ku nchana atuyana nayimirira ku kikontaino omusana ne gumwocha enkuba ne mukubirawo najjo kunyonyola muntu omugoba mu business gwafuna ebyobwerere ate nomukenemba nomusibi awongo bawo bumeremere ate ne unyija nabasubuzo balwa kubana mwe wamwe mulabikate mukyalia hey. Baba kwisogenze kutesa ku ate baba wadde mere ate nalabye baba wo bucherekere nalabye nga baba wo bucherekere sebo ogenda okusinka nomukurembeze gwanga baba ise ngaba kulembeze uliriza omukurembeze kulembeze head of state wa kuita nga kuise kumacha twabadde tusubira noble exchange okuteesa nti sibe kitulese wano ifuris ene tuma ngo omukurembeze gwango otula wali no gamba nti bano milisaba ngo lwo kuba banonyako bulimu n'obuganzi bayinza okubati bambulira kitufu nemu abasubuzi nabano osoka kuita bakulembeze babasubuzi kubabo omukuru ebisere bisinga abagoza bo malwo kuita lina kongena kwa ngo mazo kuisa aba okuita abakulembera abasubuzi nebogera noita abasubuzi benyine neberonda mu bo malwo kubawuliriza ne bakugamba sewo kino professor nga kyade bagamba ifris ifris na kugamba bajita electronic kusasulira electronic receipting and voicing system eje bakozeseyo nze ndikosa tujita e-receipting obokozesa omutimbagano okukozesa okusasula receipt kakati bachi kitunyonyode mu professor nze jasi nasoma byanfuna nyonyola jasi mu second semester wakuba kireta abasajja bano owamalala bagaggawadde nnyo ne batuuka n'okutulaba ng'abakozi baabwe buli munnansi era mwali mubeegenderezaako ne bwoba otula nabo bakwenyinyimbwa nga bakulaba nga gwe ekiyenje ne bwoba olina amagezi bo babanyimbu bwe bategeera bokka naye ng'olumu oba tebategeererako naddala kakati bw'oyita omusuubuzi mu budde obwo ng'omuyise nze bannyonnyodde nti omusuubuzi agula akasawo ka sukaali 25,000 eri ku kyuma yes. Nasasulako VAT 18% je mtwale mekaa kwa 25 wali calculating kao akasawo akagula eri ku kyuma 25 ne bamujjako VAT 18% eziba mekaao zibamujjako ku kasawo kweri ku kyuma gubanga gumusatu gumusatu nane akakati bwe balo kumujjako gumusatu najja wane wa horosera era ku rusera ne bamujjako 18% era gumumeka gumusatu ate guba mukende duka to lwatu era 18% kwe cheke 18% kati agena katunda meka anti je gwe uliriza oyala gamanti walo da accession aha ku rusero nayo ne bamujjako 18% ku retailo na wera ne bamujjako 18% ne ku last consumer era ne bamujjako 18% kati banyonyode mukuru Museveni olwo kuba ye tasasula nga ko musoro aba mulina ko obukwati tebasasula musoro abewanyisa musoro yazine gamba nti 18% kasaba banga bagirabye ku e-receipting ne reflecting anga yakoleddwa kuteddamu kuwebwa walala anti kati yensonga lwaki mbu URA inacheita tax gundi nezayo sente nanti uliriza tesobola kudiza sente tax refund teriwo wano mu Uganda kuulira teriwo ntoli akujeko musoro mirundi ena nza kubulira abeka siribiti lwaki it is a procedural matter. Kanji kulekere. Kakati, is it procedural right? Honorable member of parliament yokuja wano na ajibaga kudibaga echo. Unsonge. No. Senjagaro kugamba. Omwogezi wa URA assistant commissioner yes. Ibrahim Bosa twali na yeye wano mu studio buli kintu na kitanya ko yagira kweyo kundi no yajogera ko kati bebala banga bade manyi kati tuna mpa information pia kati information njiganye kamalirize njiganye kamalirize kati zentura ku finance committee ya parliament
emisoro jo yeyimvolo emisoro jo emisoro jo na mugwanga jejiretebwa era bwo nkubide simu nkugamba ndiyo basi situde butuzi kati tune emisoro jino jo udeje twagobye jibalete mipia mwagobye jo mafuta mafuta bagateka ku ejeva mafuta teja ze mu pulinare jaze mu house the whole house ne tuline jiri ku committee level je jivane jijeno mu whole house kati nzengeno kuulire kitino sichogera ngale mani kakati ogendo okwekanga nga kasawo kasukali ake kilo ake mitwala 25 okaje ko vati emirundi ena omusajja oli ali eri bwabata muwadde ateno omukuba faini kati tugaba mukuru mu 7 fena tukiriziganya nti na darafa bali mifo byobukulembeze nti omusubuzo ono kikuru nyo era omusubuzi wabataliwo tewaliwo service kwafe n'abantu batugamba nga bano ba professor Lusimbi nti yeno omukulu omusolo gwabirika bannansi nga mu nsi tewali kikolebwa amakubo gafa amalwaliro gafa amasomero gafa abasirikale basulanga abali mu nkambi y'obubuda mu kizibu okwawula kati omusirikale n'omunonyi amakubo gafa wano mu centro naye bo amakubo amalala gakoleddwa mu bitundu by'enjawulo ewamu ejova ewamu ejova abobango ogenzi ngo okutuko akake kakali bofuruma gena mambo ke yuno yambuka akake bofuruma sebo mkama wange bofuruma ebyo ebyo bofuruma mpiji kakeka kankubuli yambuka mambuka ebyo nange na ligambi ngozi zaba na abasajja sibitufu sibitufu munange babira babiraga ku TV nga filimu kubanga buliwokera buliwokera ku makya nze kugamba ekintu kina ndi mukulembeze waleze baita matter of national importance kino nkirayira nga ntia Katonda kwa na kula vyo walio ndagane kuchifana nchabi kila Maria kaya eba kuchikulete kwa ngambi chivande eba kuchikulete eba kuchikulete eba kuchikulete eba kuchikulete mbeba ziza nyo kubanga eba sanga uwa nsawe kuchifana nyindaba chinene nyo eba ntubalo zenti dani sekerezie wange ya tingi ita jite chine kamuru na kase ketari kama guzi ya jama nyanti ndi mu nadini kakati mba den kugamba nti museve ni tebali ganye kuwa msoro na yu kubanga wewoze bulika siko noke woze e budget jetu isiza almost ebitundu half egenda sasula mabanja ngate ero okyewola na yenga ne sente z'okunganya bantu tebala bakyezikola wabulu kinene nyo okugenda mu banna bya bufuzi kati mu 7 yalese constituency enkaga mu nyimpya kwanga kakati waliwo kye bavuga mu kye mutanda manya kyengendo kuwako hey. President ayagala alondebwe mu parliament ekyagala kireta yakirese kye baliko ti president taki agala banansi baba mulonda wabula parliament yebekola inga parliament wetu jironda anti mwe mujironda kubanda kuula banansi baba mulonzo kulira wano naye buli mulonzi afanana no mubaka wo wa parliament buli mulonzi gwa netegereza uliriza na dala bagenda musejerera mu office za balalambu wafe gwe twalonda ofana ni dala no mubaka wo wa parliament kakati wewale nyo onoleta obude butuwedi anti magazo na so protest tujikomekereza maza dakika kakati je tusaba mukuru mu 7 o uliriza abasubuzi kubanga baba de bale ni president ya kubasikane mfunda sa uliriza sebo zese times information ba de mala na information yono kanso ja gamba baba de batesetese okwekala kaso na kulwencha wachi uli deko profesa e badi batesetese okwekala kaso kati bagambye bategeka mu weekend tandika okuddamu okwekala kasa buli lunaku lumu bweru ti abantu we bakala kasa egwanga lifirwa olina asigala nga asasura renti asasura burden zizeyongera so kye twali badde tusaba mukuru mu 7 tumanyi mwalwana muli ba bitalo nnyo mwatu kamuguluri ya mweri okunsi naye banansi mufunenga yakasera mubawulirizeeko mweteke mu bigere kakati tulina no muntu nga tasobola kulya mirundi ebiri ekimesana nechegulu tulina no muntu ngo mwana we sebo kanso nisima ngo muntu ya wabana ba mude nenga ne school fees tamumalanga we bale nyo we bali dadala onale utamaguzi so onale utamaguzi bambazi basose bakungu basose bakungu abo basose wa president ne bajjanze wange tubanne bala nenga nduza nyo ntopati bampisa mu amaso ne bali manyi kuchalu we ndi bagendo okusoka ne yili gero anga president abalidwa ekya gundi yabadde na kasero mukuru yennyini yaze na mubala abasipaka bonna baba mazaba bakulu abo bonna basinga obungi era process egenda maso nenga tujja kutandikira wa omugenyi mukuru Krisi Christopher Kasasa sekasi abantu babuze ko ngo sembe da kazindala ko abantu uliriza ku BTFM kintabuli kyo muziki amanya ndobozi sekasi Christopher okuva mu katika mu South constituency ndi musanyufu nyo kubera ko mu studio wano naduwa mune vanange onale boruta maguzi
ne honorable Bachibayo. Ono kanso gakibayo no onoroya kanso gakibayo mutendeke nsanso mulaba experience obampaddo bwa honorable mbyanzanya mbyanzanya awo yagala andi naye mukozi obuji bukuyize awakusiwa okalukalu atajja busera naye mukozi naye mukozi ajja mukikirira aling wa builders association wa bintu bya construction ya bazimbi sebo kando alo mukisa guno okuyanjwe ku bantu bwe katika musausi nokubategeeza nti ekigendererwa kyetuliko kyekimu era kijja kutuukirira so neyanziza omuzindalo kangu kudize se omukama kanso gakibayo abantu babuze ko sebo neyanza nyo neyanzege amugana ngowe owefumbe professor waru zikiriza nsoke okubuza ku bano bonna betuli fena mu studio honorable avude ekatikamu mugana ange sekasi ne honarebo Paulson Rutamaguzi Semakura achikirira abantu be nakaseke eye makirira bajita makirira amaserengeta simakirira sebo webare nyemirimo jokorera abantu be nakaseke be maserengeta negwanga bakubalidde wa soko ndika mpamu akade bakubalidde wa nze ze bambali deno Kampala fakti yaba yambaze yansanze mu motoka naba deni na waluvayo mba deni na file zingana mkwano gwango mu Yudaya gwemba deni nanga twina bitugya naba denzi kirira mu kyalo na ye nanga mbona libotuzo kubala nimga yezo kumbala tichatu tena dakika 15 dakika mukaga ngaba kumazide aba mazeda nimga weyongereyo ngakibayugere masa akati sebo njagaro kumwebaza emirimo jona ja korere gwanga lwakuba olumu wali olwatunula mwendali atene mbibu wavano kwa kanti kuru tiyalingira anti tiyalingira ya msaja mulingira wa mani yali yaze kutumira bekasa ngombe yalingira nsonga burungi nyo ya sebo wakubomu wagide na yowe fumbe sebo ngeenda ku nzanti na nzenzize kusomesa nzesize kuteza oja kuziulira kakati sebo nzikiriza mbuze kuoyo na ajie kumideke chintaburi cha muziki chenda mumu kaga kaumuza satwe Kampala yes. Ne mirirano chenda mwemu akaumuza zero heye wafe mugureta Masaka ya Masaka tukwata genza Masaka district Yerwengo gundi Eruyantonde Kabura yonase mbabule batu uliriza abafunye birungi nzikiriza mba yoze atenja ganyena wamu nabo ulwe birungi bibyo nabi bafunye abafunye okusomoze bwo kwenja ulo na mwemba sasi deko nyo wali umukwano gwange bamuita Dr. Musoga ali wali weba itecha wagonya abamu baita huku pida honare waruta maguza watewe kuhimirira pida techiri eno nga magundi eno rubaga chawa gonyeri mu district ya Rwengo waliwe pida na yu baita huu chawa gonyeri kukatari wabazi mafido msita kukatari mafido msita wani wafe kumulungu ntebe wabaita nga huku pida aha ati pida chichongole cha ministry ya wax na wali ya upinga anga ne wali ya Rwero tulina huu pida kati chawa gonya wali honare watewe kuhimirira ngo gure nkoko kukatare wali mu district ya Rwengo waliwo musawo Musoga ya firwa jio mchara we yagwa mukabenje ke mutoka wali katofu baita huko modara so saso bodde kuguduka yo kumuzikira ko nayo boli yao anja kumukubira mwaka simu no kumusasira komba saside ko nyo atewe wali ne master ntare era ya firwa mwanyina yaliyo musawo awo wenyini echa wagonyao so kakati mbasasi deko nya abantu bao mu district ya Rwengo mweno kutwaliza wamu sebo nzikiriza mugana nge professor Warusimbi nkutegeze nti abazadde bonna mu gwanga abaana baumude yes baumura tuli mu rumura lw'abaana norecho mbakubiriza abazadde bonna okukora muri nyankore tuguyita omwoga honorable Rutamaguzi kitegeza responsibility omokora cyo ino omoga kitegeza responsibility ingana linda bangu rwaje maji ani mutuvunda twa omoga nga twa kuvunda bulala anyway kakati bwetu deri mu sekteri kitegeza omulimo okubako cyokora kubako cyokora naye kingamba nti wano okukora omoga gwongo muzadde obuvunanyizibwabo ngo muzadde nti abana tubakurize mu mpisa tubarungamye atoboli yao nokuba okubagazisa okutya mukama
kubanga mukutia mukama amagezi mwaga korachi mwaga sokera sebo nse nsembi ayo na chino urunakuruwa rero urunakuruwa ba mama munsio na Mother's Day. Yes, ya Twitter International Mother's Day. Norecho njagara okuba yoza abobo nabona ba mama nokuba ate nokuba gamba oba okuba sima emirimo jonna je bakorera enseno umunadara okurungamya nokukuza abana obolya okubakuriza mu mpisa kakati omanyi olunaku runo lwatandika dda mu 1914 President Woodrow Wilson Thomas Thomas Woodrow Wilson mu America ye president wabiri mu 8 yasoka naga nto why awo tuli wa mu research Woodrow Wilson kakati Woodrow Wilson anze ndiwa vya fire ant we yali akakurembera anti nange sebo nchikirira berwe tamu nabakozi bonna bakuli anti omuntu wabwe wanu wali St Bernard's College ekisweleri yosanga masomera kugera kubaga ge Kampala Masaka Secondary School agange sige ekisweleri na yandi nange mu research sebo nkwata kati ndiwe na mungona Swatu Memorial College na mungona we desire to do well ye moto yafe we desire to do well yali moto yafe kakati sebo mu 1914 President Woodrow Wilson Thomas President owabiri mu 8 ya kurembera US nga yakatura mbu kurembeza omwaka gumu omanyi ya 1913 yes bwa ingira mbukulembeze kati 1914 arete ekiteeso naga nti naye tusoso wazenyo okusima ba mama munsi yonna ekiteeso kino ne kigulibwa okijukira bulungi nnyo bwe kyamara okugulibwa abantu bonna so ne kitandika munsi yonna kakati munsi yonna olunaku olwalero kyateekebawo ne kiganti olunaku lwe Sunday mu mwezi ogwokutaano olwe Sunday olwokubiri olwokubiri mu mwezi gw'okutaano yes bakuzengo olunaku lwa ba mama international norwekyo njagala oboli awo kubayozaayoza ba mama bonna gye muli mwabajje kumiddeko ekintabuli ky'omuzika ate n'okutegeeza bannayuganda bobanga mama wo okyamuyinayo kiba kikulu nnyo olwaleero mukubira akasimu muweereze ka mobile money ekyo kyonna ky'obaosobodde kyonna ky'obaosobodde anti mama tuyinsinza kusalira nze kyempa mama wange honarebo lutamaguzi si kyawa mama we oboli awo n'olwekyo abazadde bali eyo mukyalo mutwala Dubai naye nze ka mobile money kamutuukako ka mobile money ne kamutuukako nawuuta kasupu bakaita kuuta kasupu anze nja kumuuza ko mubuuze kakati sebo njagala okutegeeza abo bonna abavubuka naddala eno mu bibuga okuba wa magezi nti bamaama baffe bali eyo mu byalo naye okumukubira kasimu kiba kikulu nnyo okumuwa ka mobile money kuba osobodde kiba kikulu nnyo kiba kintu kya kika byamaziga profesa okubeera nga gw'oli mu kibuga ng'owangalira mu kibuga nga maama wo n'omunnyu agusaba ne sabuni nga amusaba wa neighbor mama bwabati yateeka we najja munyo manyika twali oyinza okunyonya omuntu nga bambi naye ali mukweyiya nga obulambwe bonna bonna ali mukweyiya nga yandi agadde nnyo okuwa mama yes nenga naye yasujitaina n'abaana baalina ababiri tebaalidde naye nyini teyalidde landlord kanu amukasukidde ebintu ebwe oyo musaasirako nnyo ninga kumukasukira ebintu oyo ayita mukusomozebwa okwo bamama bafu musaasirako nnyo bazanya olugoba lulungi nnyo okufa okubeera abalungi okubeera obulungi naye ate bazanya olugoba lulungi nnyo fu okubeera obubi senga takuteekateeka obanga tiyakuzala mu kibayo wati yakuzala mwana lebo lutamaguzi nabanga yakuzala wo nawe yali asiimye ye n'obonaabona n'otuuka mu kubona nawe n'omwejjusa noga mama ngeri yali yebitigula nga yeri eriwali eriri ku kyalo lyalabaga kibayo ono omusajja omwavu ati atasaana kuwera baana kuba waliwo abasajja abazaala mu baana omukazi n'azaala mu bwana omusajja n'agamba omukazi n'aga nze nasoma omusajja bibuuzo byabuuza ozadde mwoyo abuuza nze nasoma baana bali okyamanda kakati nga mama bwatu nga woli bwoto ogenda muwaki kituufu abo mbasaasirako nnyo naye ŋŋambamu abasuumuseemu kati gw'okola ku kintabuli ky'omuziki maama wo obaoliawo olunaku lwaleero ka mobile money honarebo lutamaguzi n'abalala abasuumuseemu
bembulira waliyo bendaba waliyo bendaba wano mu kibuga nga ye obulamu bwe a living a lavish life yes. Life yo kwejarabya naye nga mama nenga teye mitware esatu walona ababeke kugenda kwecherezia tajirina walona ababeke kakonga zimu kibuga nga ye bwakwata girlfriend na mutwara ku cafe javas akakadakalia yes akakadakalia na yenga mama tasobode ya domusi indikira norecho mama wange nkutumide konyo era honarebo rutamaguzi nze mama wange akasente yakafunyedda encha ya rero oboli yao okumwebaza ateno okumuraga nti ayoge yoge kuruna kurwabwe orwensi yona sebo honarebo mini profesa Walusimbi nsembi ayo na chino nti Dr. Daniel Chabayinze omukungu mu ministry ya health inabade njogera kona ye wayugana ne kulya kubya maso lyo lala naga nti amaso gachali mu mugwa era mwegali ngala era mwegali abantu barwadde amaso na yembekesa obutakozesa dagara lya mwe mwe lyo mulowoza ndowoza za fe amaso bwegakwato obo mwana ya rwadde se babikatika mu njagara okubategeza ngambita ku muzindaro guno nabeikasa ngombe honare butamaguzi bakikirira beka siribiti amaso gakwata genda mu dwaliro okeberebwa abakugu bakuwe eddagala lyo inokozesa tewetera ombera lya kwejanjaba nsembe yayo na kino sebo abasiramu bonna mugwanga nabagaliza obusiramu yes. Ebirungi abo bonna nemikwano gya abasiramu naba abawasa mu basiramu yes. Mbakubira omuranga nti ilimbo yenkowe sebo yajula tuli mukunonya kifo kirara chetuita nkowe tu nkowe tu lierimbo eno yani yajigula eno BMK umugenzi kati yajigulira abasiramu olwamalo muzika kumene jula sibiri mukujula babantu banji nyoba yes na ye abasiramu bate kateka ne bavayo ne fundraising drive jibaita nkowe tu okugura HFH chale kimunazika mwa basiramu yes chetunazikibwa musebo era mbakubiriza mwena mwena jemuri boraba ku imam kasozi yali muteka tekezo yes uwe okay. Basayo oba mubuze kwane ku momo tusasulirako okay. Chetuita MTN momo atene ku website osobolo genda ku www.ngowetu oboli awo nofuna ebikwatibwako sono lecho asira mutusawo okoraje ku www.ngowetu yanti tulimo we are in a technological advancement asira munga mugenzi wala tulimo technological advancement sebo mutuse ku w anaye ne mama imam kasozi bawe akirimu okutuka ozikewo nyisa anti kakati sebo so kati nsabo musiramu ena ina jari awulirize chintabuli cho muziki okunonya oboli awo okumanyisibwa obo kugenda ku muziki tija mweje musalira kakati ngaba muganda wange atarasa alieri echa wagonya genda ku muziki to obuze imamu wo ya imamu akatu no. Anti amuwe nenda giliro okay. Uchasobola okusasulira ku momo obakumbayiro money yes. Sente zonane zigenda mu chitavu cho busilamu echo kugula nkowe obe echo kugula limbo endara oboli awo tunazikibwa norecho mbagaliza okuliriza okuliriza oyo yekada we nale mnafe nisimaga kibayo loyo mutendeke munabyafuza wedde milimu era tekateka okukikira abakozi ebaita workers MP mu parliament ya 10 eyo ko ye 10 eyo omunudu wa 12 12 inshallah taala 22 mu mukaga 23 mugomulinga twina honorable tamaguzi simanyi ye agama cha yatanika kutani so kugwela member parliament echari intandi kwe jimula baliku ene echari ade mchibina ache siye sinamula konga nga yezo vani kadi fuse kadi mumu NUP mkudu seka si ensonga za wanafaba autesite sensa segena maso observation olabiotia intekateka zona uwa warunji wa wachia mkubanga mkudu akulira gami okusoka mwali mubu murumuru neye atelele watu kide chibade chitani so kutambula dela burunji nyo ok sabo neyanza professor nekiriza ako katono nyo nzileke mabege wa honorable Rutamaguzi kusonga yetaka aina wa agambi de wali wa msajia fawe chituwa gweba jaketa koyo wafe mna makata muluka gwe kanyanda chairman mulamba gweba wamba chairman mtu wani natada mulamba ni mamu wamba agendo kudanga bale seo AKG kakati bobo yogere bintu wano aba uliriza tebamanya nti wakukola research akola chi bamu chairman bagendo kuva mukomera nga ina ku AKM AKM na alagawa
era ya bamuza ngaba mazokola chebakola ngaba gambi na koma ku AK ipapula bino beta transfer temusaininga ko mwenna nzabadde ko nawe gwempadde bino beta validinga sisainize ko professor joino okumanya tibobanga gwe professor oyino okumanya obwongo bwo muntu atoli kategwayo byobuza ngatali katika musausi agasenga ato ya tuchikirira taso akibuza akibuza na ye Ronald bobagambie ndiye omoro omo MPO mwenka nentege amufana kana ndowoza ebyebyo kakati ku nsonga eri gyogambie ya census twasemba okubana census wa na miaka 10 yanduze bulumya miaka 10 tuba na ye Baba deba mnakuze batani sengo vude kuona leboruta maguzinti yeda chika musambu Baba deba maliriza Baba deba maliriza Ne ate wange Ebura amba Eran nakubye ne mbaga vaye mubarabi yeko Mbaga nabaraba Mbaga vaye bako miwa nebu kwese wano Tie neba deba nyigebi intu bama zio kujira tebi intu nebivaku Au wabadu mutawana kwa manyo kubi intu ye Wabadu mutawana Ne ate nze ne intu nuranganzi Moja kumpa bula Ningamba antina ye okwata obuwumbi n'obuwumbi obo bwe baateekamu okusasula bakole ebintu ebyo bakozesa bilioni bisatu bilioni bisatu kugenda kumalawo bilioni bisatu kati Honorable Rutamaguzo we katika mwagamba bilioni bisatu ezo ze baateekamu data oyo bachairman ero si wanu bamuyina bamanyi abantu baabwe bamanyi abantu baabwe ne communities zaabwe bamanyi bwe zitambula yes. Fairos bazirina Kiono gundi ye gundi ono gundi ye gundi yes. Chia wanilu suwa na ababi ina data yu ababi ina data yu ntio kuwa atasende zo zibate kamu umudi diogo sengabe ya ambisava chia mani wafuni ya neba tekniko pipa wabiri tiba nuba IT ababa manyinga IT yes neba gamba batambole naba nuba information njiba kola chia mani ya information yes nsubi danganzi teatecho chandiko zenyo no mtu wakati kamu sao sinaka kwa andi fiseka kasenda akakole kubo kufeka rasa okutuke bombo machema ni wetu baga rasende nyingi nyo baga na kupasa sura emi tuale tano kuna kuluwa mara mofirudi ababala abantu katubo ili na kukumi japo waziba emi tuale tano buli mtu katubo bala bachia mani abali mu Uganda ni bachia paso ni baba wade ni baba gubedia baba wade atisibia batambu za bayi numerators ok kati osasura abantu babili kumulimu kwe gumu so wali wadi chairman wadi asoloku kulobu wa muna bantu ngaba naba sato ngaba bizi so tuwabali kubela siwa kugu ono mugana ngechiera bidavu de katika mu kamwe ku information bali bachia person abali kubiaro bata ambuza aba kugu aba training idwa ubos ba enumerators betogera kya bali kijja ko ba training idwa ubos kaso ni sima kya bali kijja ko kyo kutendeka berosi anti kaka wana wali baatendekedwa anti yeko tende kuona mani wali wabu kugubwe basabago kutendeka ngebe nga qualification zizi ya academic hebirara so kakati hebyo obori yao bachia paso niba ferimu biare kasiribiti babate babina chia mani alieru empama ojamunga anti mpa orevo yo nga kugambe chama zima ya jira muchi mnyumba nga tajirina sekasi aho nanzi kiliziganya na kanso yes na yebu mbade njogera mugendi bandi mutadeko ba technical paper bameka elo siya itekido kwa technical yes. abakugu ono bakora chi kubango liyama nyobu ovu nobu obu abantu abu yes kiolicha badaga yes kubana bali batu use nga internet network ebuzi nabone bakoma kati obukugu bwawe bwayogerako Baba de bukomye baba de muchuma tibakola outside machine eri no ne question ya yenyini nyini yo interpreting yetagisa ko obukugu muganda wango kujja ko ngatona je ne question ya bajwa kanya chengamba omuntu omukugu mu byonna academically ya training idwa nebirala question ye yo kujikwata na interpreting la mama wange mukaka bano sala and question ye libwe kati boberanga boganti ajiwe buwi chairperson nebirala chairperson ayinza okubanga ebyo tajja bisobola kola chi oboli yao kubi interpreting seka saa gamba nti elo si chairman ya manyu obwonvu nobugo omukugu obwekyalo ekyalo ekyo ngi jibagenda okwaliramu abantu nti noli nebwe yebalankanya naga mabasiri wo oba nina abana babiri wono waga ini hatu umano liya bachi negwe tomanyi nti mo area of command mo hierarchy of command na dare bya security chairperson we kyalo abera wankizo nnyo era sobora genda wa Honorable Rutamaguzi nga chairman we kyalo tankulembedde